Ku Projan Media TV tukwebaza yonna gy'osinziira okubanga weekumidde ku mukutu, weebale ku subscribinga, weebale ku liking era weebale kunyiga kadaako. Yes, omukyala Juliana Kanyomozi avuddeyo ku nsonga za Bobi Wine. Omukyala ono nga Nfanfe wa Bobi Wine fena tukimanyi ebbanga lyonna era ne mu music bayimbanga babiri. Omukyala ono obulumi obumubaddeko avuddeyo n'abanga abwexpressinze oba abwabiza eri bannayuganda n'eri gavumenti. Omukyala ono avuddeyo n'agamba Bobi Wine nti you've come a long way, nti ovudde olugendo olwewala Bobi Wine. N'agamba nti atengeera and yet you are still standing. N'agamba you have inspired an entire generation. Nti gw'omu ku babadde bakubiriza generation namba n'oginspiringa. Omukyala ono n'avaayo n'agamba nti to say I'm proud of you, okugamba nti nkwenyumirizaamu eyo it is an understatement, nti mba njogedde statement eya wansi. Naye n'agamba nti nkugirako enkofiira Bobi Wine era neebaza omukyala amanyiddwa nga Babi Kyagulanyi okubanga abaddewo ng'ejjinja lyo, for being there always as your rock. N'agamba nti continue to walk in your calling, nti sigala ng'otambulira mu kuyitibwako. N'amugamba gezaako okwekuumakuuma, embeera si nnyangu naye gezaako kuba nti weekuumakuuma. Omukyala Juliana bw'atyo bw'ayogedde eri omukulu Bobi Wine olw'embeera gy'ayitamu. Ffenna tumanyi nti Juliana ono ayinza okuba yasooka ne Babi okubeera Nfanfe wa Bobi Wine mu myaka giri egy'enkumi 200, naye omukyala ono awulira bubi nga Bobi Wine bamuyisa bwe bati, tebakkiriza muntu genda wuwe, tebakkiriza muntu mutwalira kyakulya. So n'abanga naye abadde concerned n'avaayo n'ayogera ku nsonga eyo n'agamba Bobi Wine si muzira buzira naye ayitawo. Ku Projan Media TV likinga, commentinga era subscribinge.